Tuli ku The Buzz UG Chadachi Mama Fina amazina atukiriza ekisubizo tiasubiza Julius Sektoleko ogambo kya muganda wange webale nyo kutugobera josinzi deyo nayo namu bitundu byegwanga ebyenjawulo webale nyo webalire ddala amanya MC Mario UG wanoka we wali buli kimu ekigenda mu maaso mu gwanga Uganda wokisanga maulire gona aga latest abasigadde amaulire bagajja kufwe gwatana ba kusubscribinga era nkusaba nti soko subscribing unyigene kukadebu chimutu sobole kubanga chitambula teratibu chibere muzuri sana wabulanga bwe nkugambye nti Mama Fina amaze natukirize chisubizo chia subiza Julius Sektoleko. Julius Sektoleko kubaba dogo gobelela maulire ye gai omusituzi webyuma yalia genze Olympics Tokyo Japan na era weyatuka nata sobole kukolofainga kuzanya bayalaba nga takolofa inze kuzanya na kama tino mwene mbela jetuangalida mwe wake Uganda bavuka mbela ambi na kama tino kutete nganye mbela sobola kufuna omuli mwe Japani nchape na hila vyo nabia agana na hili mutambulida wini basobola kubanga wamu dipotinga ni wamu komia weka na hila wamu dipotinga basoka ni wamu tereka kupolisi ni wamu siba muko hila wamu tupanje ni wamu mirecho government chiyakola ni mkazi wera mwamu laba yaja kutivi na kama tino alirubuto hila bawe ya geno kugende Japani bulichimuchi ya ina ya chituunda nere ntuweba deba sulanga tebacha asobola kakati umkazi nga gamati ya bera ni sister we so mwaye mbera yona abantu wabamu ni basobola kubanga badu kila ni baba waku buyambi na era abantu ni babu mira ni bagama nti government eno kola nyombu wangu sechi toleko bamute ila chadachi basobola kubanga bamuta ni bamuja yomu komera ila ni Mama Fina na avayu na musubiza nti agenda mugulira bike ila wenjogera bike Mama Fina ajiguze ajimulete dempia bike mpya namuwera ko nobukadde bubiri nagamba nti busobola kumuyambako okutandika business nagamba kukabereka capital kamuyambe Mama Fina webale nyo chokoze kirungi nabamu abasobodde okukwatirako search toleko ne mukazi we mwebale nyo kubaka ti ndaba waliwo change ya manyi abo basobola kutandika embera ne batetenganya obulamu wabula te bwe tuba tugenze mu maaso nokutunulira yesonga bantu banji bavuddeyo nga bavumirira ekyo nti government tekoze kimala kuyamba abantu abali mu sports tekoze kimala era abo olaba mu mbuzi ya Sekitoleko ya wangu le midali mingi okuvanga ali mwana muto abadde mu sports abadde ayagala nnyo ekintu kya sports awangu de midali mingi naye bo olaba embeera gy'abeera mu ku midali egyo gya wangu de yandibadde talimu embeera mbi yandibadde omusajja ali mu life nungi naye kiraga nti mu sports abaana bali bubi oba sente zezita fuluma simanyi oba obuzibuli wakati wa federation ezo ezibatuwala kakati ekyo mukino okutereze abantu bangi bavayo ne bavumirira ekyo ekikolwa ekyo kuba tulaye abaana bangi sise kitoleko yeka abaana bangi abadde mu sports abadde abasambi b'omupiira naye bo olaba embeera gye bawangala mu Uganda wange gye bawangaliramu mbeera mbi nnyonyo so kakati government ekintu erina okubanga ekitereza bulungi kisobole okubanga kikyuka omuntu akoleddeko eggwanga asobola kubanga naye atisa ina kyenyumiriza munti nange na sambo mpira na sambira kwe gwanga lyange oba na chikirire gwanga lyange mukuduka ebintu bwe bityo na yera kichaganyo kolebwa so our government ino kwetereza ne federation ezifuga sports wano mugwanga wabula maulire marunji kusaidi ya Sekitoleko ne mukyalawe twebaza nyo era mukama Katonda yasobodde kola buli kimu kyonna kwaliyo ekintu ekijambula mubo naye nga kijanga blessing bwachi ne kintu scenario yatuka ku Sekitoleko era kati lye kubo lya ina kati jalaga labayo asobodde kufuna mu ebirungi bingi era tuchi aliyo ku The Buzz UG tuchi ageza ko buli songa tugeza ku kujigoberera nga bweri nabamu abakyageza ko kuleta obuyambi ewa Julius Sektoleko tujja kuba tukutusa ko updates wano ku The Buzz UG cho ino kola subscribinga onyigena kwa kade ati tuvua ko with The Buzz UG amaole tucha ina manji ila tucha achikuba bali abasigadde just bali kubyawe ila bwe tukola maulire nga nabo bagaja kufwe kacho ino kumanyanti wano ukawe wali amaulire amatufu we bali nyo